muzukulu wa Mulindo Mubembuwa nga ne wansamba mbenga by'omusangayo kitange omulungi ow'embuga weewaawo kitange empapalidde mu bbanga ng'omukaŋŋanko oguwulidde olubugula oluyira olw'ekyanda nabwe gutyo ne bongere mu bbanga ng'ekugufa enyuguzi zitwekyalo kyekasesa ligezaako okuleeta amawulire ag'embiguzi oba ag'enzingira mikono weewaawo kitange nakedde ku Nawankya ku Maliri mu Kinywambogo nga namba tumaga netandika kulira taata n'entebateba n'emmambagga n'entindigo olw'ennamugongo mukulu gye nasanze omujulizi Kizito Omuto obadde weebuuzaani akuleze emwegogola okukira amafumu g'abatabaazi nga ye muzzukulu wa Gabunga Essagala bwe Kizito Omuto kitanga bwona atuwa ekyanya wamali bukyawe ennoga otuyamba tuwa omwana ow'Olugabe mu Kiibi atukiibirize mpola mpola mukulu wa Kanu tukanuule nga tukakuba tukaza mu nkuuma ntiribisiyo abo twegendeza kantento obuladdege kuzaalira bitukula makayi byazaalira ku nsigo mukulu tujje tunywegere ku mufuuba kale olw'obudde okuba nti bufunda weewaawo taata omulungi njagala osooka okkirize mukulu male okuyitira kwebugema era ekyo tokyewuunya mukulu olw'embeera y'obudde eddadi ekyo tukikutulidde awo mukulu ze engalo z'owulira obuuye ne zitali nduumire lijja empeera abaana bange saba taata omulungi ow'embuga mwannyina zitereera bino nno bya nsonga nkulu mukadde wange omulungi ow'embuga ekyamazima agatakambagga twaze mu makaago muno mukulu nga tulina ensonga yaffe ya buwangwa ensonga yaffe ya nnono diini simba ate nga njoboobe mukadde wange mu maka gye twavudde tulina omwana omulenzi gwe twawerekeddeko ekyamazima agatakambagga omwana omulenzi wiiki ewedde yaweza emyaka 18 egy'obukulu bwe yaweza emyaka 18 egy'obukulu omwana omulenzi tugenda okuyatansa okwogera ebigambo ebitategerekeka ng'atugamba nze bannange munyambe nve nfa ng'ayogeza kirimi nga binsobedde nga sibitegeera netugamba omwana abadde atya kyava tugamba ebigambo bino mammanga nze nkoye okubeera ku mutala sebusebe omwesega bwebika njagala genda ku mutala abayita ababiri kubanga abayita ababiri bejjukanya mukadde waffe byatusobera mukadde wange kyenva mpita ne mwannyinaze ono kubanga bwe twali olwo mukadde wange twali tukyatambula mwannyinaze tereera tosimba olukono nze wetudde waliwo akaserengeto mukadde wange omulungi ow'embuga wakati nga tukyabyewoza tugenda kukola tutya mukadde wange kyetuba tubuka mulungi gwe twasisinkana ekyamazima mukulu okumunyonyolako ebigambo bino bigenda kubeera bitonotono taata yali wamba mpanvuyirivu yalina amaaso gaali ganzira nga mu kiwanga galigita buligisi mukadde wange yalina ensingo ya biseera ekyamazima otumwato twali twa nsumbi naye mukulu wakati nga tukyamwetegereza omwana ow'obuwala kyavaako omukyala era tuludde mu myaka manyina zitereera otule bulungi kyavaako omukyala era tuludde mu myaka omukyala yali wa kiwago kyava atubuuza nti mmwe baani abatunuulira omwana w'omukulu mutyo kyetuva muddamu ddoboozi eryali ebbaalufu nga si bondeevu tifa abasiimi kyava atubuuza nti mmwe abasiimi mukirimira mu kkubo kyava tugamba nti enzingu 228 mu zzobe erya musenene mu ddaazi erya 221 ndi mu luggya lwammwe muli baamu ensonga saba taata omulungi w'embuga ekyamazima njagala okkirize nti entunda ne bwebuka neseetera ng'olunaka mukadde wange era emala n'ekoma saba mukadde wange omulungi kkiriza nange sigenda kwongera kweyogekereza nga nsibiikiriza embuzi awoza nti aliwo omulamu alirawa ku nnyama mukadde wange omulungi ow'embuga ekyamazima emmangala likubira ekitalo kyawe nesimane nakakongo mukadde wange gye batwala n'emigoza nnyana saba taata omulungi ow'embuga anaagabana olugoye olulungi taliira agabana kikwembi taata omulungi ow'embuga ekyamazima ebigambo mboga bwotagivaako oba onaafumba ki anti buli lwosusa osanga kikuta taata omulungi ow'embuga nzikiriza taata nsaba onzikirize mu bulungi kyewajja okulaba okyekkaanya omunya gwekkaanya omunyali taata omulungi ow'embuga nzikiriza kambite omuti gutamakuula kambite omwana omutaata bbeeri baleete senga nsonga era era asengeka ensonga yaffe what about fingers obudde eyo